Zagwachato e komideko ariko social media platforms ezenja ulo ariko Facebook ariko Twitter ne ku YouTube okola chambe yo kubantu teka data ono bango tuwe ku Request TV programs abike yaranga batandikirawo ngenda kusaba abagenyi bange oba abanange tukola nabo bonde bachali bagenyi kubanga tukola nabo fe bulikasera batubuze ko tutandika okubanga program efege na maso omukuru ali tutwala mukisa guno omulundi ogutagenda kukoma yeah okusima olutimbe luno okutuwa mukisa okunyonyola ebyo byetulooza nti bigenda kugasa si leero lwokka wabula enkya n'enkya ne bulibaawo kubanga tulina ebigambo olusu bye twogera wano ne bitanyumira bantu abamu naye nga tusuubira nti mu bbanga erigenderera biba bijja kutegeerekeka bye biba tebitegeerekese kati bigenda kutegeerekeka mu bbanga erijja mu maaso awo abantu baddeyo bagambe nti kino oli kye yali ategeeza mu mbeera efaananako bwetyo so omukisa guno tugweyanza nammwe abakozi b'okulutimbe luno abatandika ekirowoozo ky'olutimbe abatulaba okutwaliza awamu si wano woka ewaffe Makindye w'ogamba nti omusajja yeegwanyiza entebe y'obwa Makindye Uganda yonna wabula tesi Uganda wabula ensi yonna ebeera nga ewuliriza ebigambo ebiva wano so bwe tuba tunnyonnyola abantu tubanyonnyola ebigambo nga bya nsi yonna tetubanyonnyola bigambo nga bya DP tetubanyonnyola bigambo nga bya NRM tetubanyonnyola bigambo nga bya JEMA tubanyonnyola ebigambo nga bya nsi yonna so bisobola okutunulwamu beyond parties okay tuyanze gomu tuyanze gomukuru suna Faruku Habla que la favorón de para mis enseñanzas, un niño que me pagó por un longe, a mí va a ser mi mamá que me sobró de tu saque en galo, a su ocupación a los abadis de Ambona, que por lo menos yo na, o lo que me la cobro un yo me es guarda mandar a tal vamos, no cubre el angabai se muy bien, cubre el chivo, tu va a los abadis sobró de cubre el angabai me la cobro un yo, a vamos no usar se la baba fuñó su botar el humo wano mu Uganda ne weru wa Uganda waru wa kabeja kama ku Masaka road kafira kwa abantu na bali tubasasira nnyo abafamili abemikwano na buli omu ne baganda bafe Palestina ekiro kya ile kyenyini nyini bakubye babakubye ne mufira mu abaana bana era ge mawulire agali mu kutambula namwe ekitalo nnyo kusaidi yo tubasasira mpozi nze omuntu wange owolunaku owa wiiki yabadde Gino Katumba Wamala. Gino Katumba Wamala yafulumyemu statement ne nnyongera okuguma naye ate ne ntyamu ne ndowooza nti engeri kyayinza okuwontana ne mwami Museveni ayinza obutabebwa mukisa kukomawo mu kabineti kuba akoze statement ennungi naddala ku bavubuka abaffe bamufuna mpola bali mulimu gwa boda boda yagambye baagala okukulaakulanya ekibuga batandise wiiki yaabwe y'okulwanyisa obubenje ku nguudo n'agamba nti baagala okugoba boda boda mu kibuga neba agalo buzibu bamunga bwe babaze jjemu ate tebakuliyeti nga obuzibu bulala baagala babajje mu kibuga nga balina olala bwe babateeka okusenga okubagoba obugobi nti muveewo naye nga tebalina akuuni gala gye babakoze ki olutandibu gyebataereddewo statement eyo yabadde ennungi yannyongedde okuguma nti oba oli awo mu gavumenti ya mwami Museveni eno bwe mbanga nkozesezza ebigambo omumyuka wa Supreme Mufti waffe ekibuliro yayogedde nti kyasuubira nti gavumenti eno empya eyalondeddwa egenda kubeera yanjawulo kweri enkadde eyabaddeko kubanga eri enkadde eyabaddeko egimu ku mirimu egyagirima kwekukuuma abantu n'ebintu byabwe naye asuubira nti eno keeri mpya agiinamu obwesige kubanga yafunye n'abantu bapya si bakadde ng'oli abadde bwakoze ki bwabadde kati nange ndowooza nti oba olyawo eno keeri mpya bayinza okukola ebintu ebitali ng'ebya gavumenti eri ebaddeko byebadde ekola ki ebadde ekola mubaddemu okusibira abantu obwereere awatali musango okutta abantu okubakuba amasasi ge bagamba ag'obutanwa n'engeri endala so n'olw'ensonga eyo njagala okukuma yabadde omuntu wange wa wiiki awamu ssebo n'okwogera ssebo okwebaza bannakibuli abanfuula ow'enjawulo wadde muganda ang'ono ssebo mukama wange ye yali aŋŋambye nti ŋŋenda kuwa kubeera mumyuka we n'alibadde ssebo nabona na bakansala b'emakedde kati kubeera nga mbasaba bwa sipiika ono yalibadde yeyambadde eky'obumyuka ne njagala okubiriza bannange mwenna
besabo omuyuka obwa speaker obwa speaker ndi ekipenjo siki saba ku basuna falo nti saba ku abantu abatulonda akakasanga entebe yunaji tulamu njasobola okwogera ne government nga maganti nedda wamuntu libaluma mwami simata tubalaba ndi babugeki yayo na ye emyaka etano gino gyolaba obanga osinzira ku kirayiro kye babubye nene isaje beyisiza nga balinga abawasa omukazi omubbe ebyo nebirala bitugenda okwogera we wawo omukulu omukulu sebadda omukyala mwawasiza n'omukuku navyero nangamba nti olaba ng'embaga ng'eriko abakumi bangi manya nti omukyala bamunyaze bunyazi yalabika teyali ku mbaga ya Ssaabasajja Kabaka kubanga sekurite yali kuli sekurite yawadde ayogera kakati amanya Sserwadda John Bosco muna NRM senior kada nsooka okwebaza management ya STV omukulu Haji Mbuga SK mwebalire ddala olw'omukisa guno ogutuweebwa buli wiiki lwa mukaaga ne tulambulula ensonga zaffe ne tukubaganya ebirowoozo si ffe bagezi ennyo si ffe bamanyi naye eyo gye muli mu abatulaba mu Uganda ne mu nsi ez'ebweru zonna mmwe businga okumanya naye mubaako bye mutuwabula naffe ne tubaako bye tuleesa olumu bye muba temumanyi okumanya ne kweyongera ku sayidi zonna nsooka okusaasira abayise mu buzibu mu wiiki zino zonna ze tuyiseemu emabega ne banna abafiiriddwa abalwaziza naddala abo abali ku bitanda mukama abongere ekisa basuuke njozaayoza bannaffe abasiraamu abayise mu kisiibo obulungi mungu yabasobozesezza mukulikire ennyo mukulikire ddala era tusaba bye mwabadde mutambuza mu kisiibo embeera mugikuumire ereme kukomaawo kubanga osanga omuntu bagamba nti linda kweyidye ggwe kakati manya erina ekisiibo kiggwe obanga atayina kyokoze kituufu kituufu so naye nga ekikulu kya byonna ekibadde mu wiiki eno kyetisse amawulire kwe kulayira kw'omwagalwa w'abangi General Tibuhaburwa Yoweri Kaguta Museveni yalayidde kadeti wange kadeti wa NRM yakukumba akalulu akawedde yalayidde ekkololo omukolo ogumu ku egyo egyasinze okubaako abantu abangi mu bantu abalayidde mu COVID ogyeko gwe Tanzania ne Burundi gye balangirira nti teri COVID niye mu nsi ezikakasa nti COVID gyali Uganda yekyasinze okubeerako abagenyi abayite abangi ba president 11 teri okulayira kulala kwali kubadde kuba president wabeera 11 ate era ne kubeera nga kwa mirembe kubanga Mungu yatuwadde obudde obulungi obugere kugamba ye yakoonyeemu manyi byonnaffe tutegeka naye mungu yakoona mu sitaamu mukulu jebbi sikulwise ka tutandikira kwennyini kugwe kwennyini lwaki okulayira kwakoleddwa nga security eri guluguru amagi galiddwa ku makubo kafyu yeyongedde abaana embooko yakaabye lwaki omukolo guno gwakoleddwa tulabye ku mamba ku makubo mmotoka bya tiya gaasi amagi gonna ne gavaayo bambadde zikomba tetwabanganako basajja nga beekapise beesabise ngoizo tugamba tugenda mu lutalo kakati nzamaje abantu balina kye batategeera ku security security okulaba nga abasirikale bangi oba polisi magye kiki bikaki ne mundu mmeka naye obulabe buvudde mu bumeka maduuka meka magye ge gamenye tamagye galutinze ekikuubo kyakalidde gamenye amaduuka g'abantu gamenye ennyumba z'abantu galepinze gase kwaanwaani badde kati gumpa ripoti nti gakuya baboodabooda bawerako anti kakati nepiki neziwambibwa ekyo nzikiriziganya naawe naye kasaba kugamba nti etteeka erya COVID erigamba nti boodabooda zikome ku ssaawa 12 likyaliwo gwe n'olaba nga tebalikwasisa n'ogamba lyavaawo liba likyaliwo kati singa ofunayo omuntu agati nze bankubye ku ssaawa 14:45 nga ndi mu kifo kye bataŋŋaanye kuyitamu okuguba musango naye ojja kwekanga wadde sikukkirizibwa siwolereza nnyo muntu akuba nnyo ate muntu kumutuusa kuki ku mbeera embi naye bagazeti nga amakubo ne bagamba lino ekkubo twaligadde lino twaligadde ababooda wano tubaagala wano era bonna bakiwulira naye wabeerawo kali akagamba nti zisobola kusuubwa ssente zino akakantu kayinza otuviiramu obuzibu naye bw'ogamba ku kya security okubeera ennyingi eno tebadde nnyingi twayise abagenyi abatasukka 15 okulayira kwa pulezidenti
amaji agabadde kololo tegasukka lukumu agabadde bichibuga tegasukka lukumu Uganda tuina amaji mitwali 5 abajasi tugambe nsalo za sigaliddewo ate mugambe 5 nga mulimu n'abali Somalia n'abali mu Senda. Okay. Okulayira kwa Americans bonaje bagomba abantu banafa abatuvuganya iraje ba reference ya. Ono mwami yakalayira muzeyi Biden. Yalayira yayita abantu 10. Abagenyi 10 abali invited okumukolo gw'okulayiza president wa America. Niye nga abajasi abali mu kifo ekyetoolodde bali emitwalo 2. Abantu 10. Kakati awo abalayizibwa n'abalayira abakuuma sibasinga abagenyi abayite. Ate era ensi tugimanyi nti yo ina n'ebitangaza waggulu esobola n'okulaba akabuka akagenda ndoza okutambula okutuuka mu ki. Naye bo baba basobola okukola ekyo nga Trump agamba nja kukola effujjo. Kakati ne wano twaddewo agamba nti nja kukola effujjo. Ate tukimanyi nti okuziyiza kusinga okuwonya. Kati okuziyiza kwawonyezza abantu bangi kubanga banabadde bawona tajja kulayira mu kugamba tajja kulayira badde bajja kuyiwa mu kibuga banyagululayira nye mukulu jebi tajja kulayira badde gyali oba badde nga byamwe nga mufumba simanyi oba kibadde kiwani naye omanyi omukulu oyo musibyeko nnyo ekigambo ky'ekiwani buli kyayogera nga ti kiwani oba lwakuba luyimba lwe yaluyimba nze sikiriza mbadde mmanyi nti kituufu era ne gavumenti yo buli kyayogera esooka kulaba nti kiki kituufu n'ekikakasa negamba ono omuntu ayira n'abafandazi ayina n'abagoberezi n'olwekyo bwagamba nti tajja kulayira tujja kukolawo akatiisa tetusobola kwebaka bwebasi security nevaye ku eprotectinge bannayuganda era nze nva kulunga ngamba teri munnayuganda yasigala waka ku tv nga kubanga baabagamba abajja okujja ekololo be babayite bokka olw'embeera y'obulwadde omuntu yamalako ebeerewa covid nafuna results linyayo nilisindikibwa wali era wagenze wali ngelinyayo kulisitiko eriri kyekingiddwa kati gwa ta kyekingiddwa wadde olina kusigala waka n'olabira ku tv era bangi nnyo bannayuganda abasazewo ne bagamba okusinziira nga bwendaba kansigala waka ndabire ku tv era balabidde ku tv tebafunye buzibu bwonna naye nkubiriza abakwano baffe abaana baffe kubanga abo baana baffe ababooda waliwo omu yankubiddeko ku ssimu ekiro ssaawa 2:00 nti kojja ndi wane nalukolonga emiggo ginzita sajja bankubye epikipiki yino egudi ne mugamba kati sawa zenyini zoyogeramu zitunuulire kubanga ti ne wemba wakuyamba binsobera singa owefiiriza ennaku ezentono n'osigala ne booda ye waakiri ku ssaawa 12 n'ogizza awaka obafunye katono n'okafuna naye n'ogamba kaŋŋondere gavumenti eno ebiragiro byayo ogamba teeka ga covid gansi yonna mukulu jebbi tuddeyo kemebega katono nnyo uva mukyala mukaaga nga mulayira nga mujja mukulembeze emikolo gyezikolebwa gy'okulayira security ebadde ng'etya bannansi babadde balekebwanga ne beetaaya tezibadde nga public holiday naye kuno kyazze public holiday teri kwetaaya musigale waka emikolo mugirabire ku tv amakulu agamugagaddwa kibadde nga kityebwe waki kuno kikyuseemu kati mukama wange nankuwa ekyokulabirako lwaki kikyuse okuziika kwa bba wa queen wa bungereza kwaliko abantu 30 gulowooza kyali kibaddewo bba wa queen wa bungereza omulangira Philip n'aziikibwa abantu 30 queen n'atuula yekka nga taliko namubudaabuda kati ekyo olaba kituuka mu bungereza kati mu uganda okyewuunya otya embeera yakyusa buli kimu embeera ya bulwadde buno kyekyasookera ddala okubaawo ekyaddako kwe kufuna abannabyabufuzi abagenda bayingira mu kuvuganya buli nnaku nga bo baagalamu okunyakula bye batakoleredde oli naga nti oba akalulu kansaze kati kankole ku ffujjo bano abaganya okunneegattako waakiri kanduti ng'amaduuka gaabwe katukole olukwe olwokya kolasi katukole olukwe olwokya petrol station katukole olukwe olusaanyawo waakiri buli kimu ekibuga kikwate omuliro abantu batwegatteko kati embeera okugiziyiza olina okwongera mu security mukulu Suna Faruku awakanye obadde oogera nagira n'awakana mukulu Suna owakanye siwakanye naye jasi nyina bubeezi kunyamira kubanga mwami Museveni bwe yabadde akuba ekirayiro waliwo ebintu bingi ffe ng'abagoberera ebyobufuzi ebyalabise nti tebigenda mufuulira kisanja kye kintu kye yafunye okubeera ekyamu ekisooka
ngoje ko bine bya kogerwa ko ni mwemesi wadda bya yogedde ko ate ebisingo okube bikulu bya tayogedde mwami sebeni yabadde alayira naye nga ali wakati mukuvuula ganda ngono yatera okukyogerako ekya foreign policy awo tugenda tuuka wa musonga yaffe yokubi so kitwogere ku nsonga lwaki ebyokwenda byamyumyuddwa wendi awo nyinyini wenjagala okutambulira naye mbadde njina ensonga gyenjagala okuzimba zimba ensonga yosebu naye wakati mukunyomoola ennyo nga Museveni amaze okulaga ekirayiro kino kyendi mu kukuba sigenda beera na mukwano gonna nasi gye bayita Amerika era ebyo ng'abyogera nga ambasada wa Amerika mu Uganda bamutuuzizza eri mu ngatto anti tayeetaaga kukyogera olaba bulabe kifaananyi kya Amerika we bakifaananyiza ku mukolo naye nga ambasada wa Russia n'ambasada wa China bali eri mu tente beegazaanya bali ku lujjuliro nga ambasada wa Amerika bamukasusa eri talina mu badipulomati banne alina oweekitiibwa abeera Archbishop Kazimba Mugalu nga baliyo batudde ku butebe na bwa pulasitika ng'ebigenda maaso tebamanyiko yadde bafulufiga be bannannyini mukolo awo kikulaga ekifaananyi ky'eggwanga bwe tugenda okukola ki okulaga then ensonga endala ey'okubiri nze saalibadde nnyo na buzibu kumajja kubeera mangi mu kibuga kubanga kye ekyamazima abakuumi baabadde beetaagisa kuba twabadde ne ba head of state bangi mujjeko Museveni kwe tuwakanya naye twabadde n'abakulembeze bamawanga malala baki bangi ne badinyotoza balala naye ekyaleese obuzibu pulezidenti bwe butaba w'abantu ng'ojjeeko okubeera nti covid waali abantu abalala babadde beegenda mu kibuga okukola emirimu gyabwe kye kyabagambye okutuula mu mmotoka za public holidays bulijjo zibeerawo wano tuziraba naye ng'omuntu waddemba okwerinyira bodaboda ye n'agenda n'akola n'agenda mu weno ne yeetundira obutungulu bwe kubanga gavumenti yawano tugimanyi tetera bantu mmere ku suwaani omuntu alwana n'atweyeze n'afuna ekyokulya naye ekyabaddewo omwami Museveni ng'akuba ekirayi nga yeekengera buli muntu yennayina nga toyinza nakumanya nti abantu be baagenda ku baluto okumuwa akalulu ye agamufudde pulezidenti nga takyafaayo babamuwa akalulu batabakola ki batabakamu then n'ekirala kwe kulumba amaka g'abantu abaakuvuganye mwami Museveni yakoze sitatimenti ennungi nti akalulu kawedde naye nga ndaba akyogeza ejirwa kuba y'alina akaki yalina akalulu lwakamuwaddeyo bwayita obuwanguzi kuba yakutakati kubanga emabegako bwe yadde mu retwiti ekyankwazi yasinziddeyo n'agamba nti nali ntadde akakiiko k'ebyokulonda mu nninga nga njagala kakola ensobi kalangirira omuntu omulala yenna atali mutuufu nze nga amagye gange nagaleka Somalia kati ekibuuzo kye ndeebuuza nekyenjagala okubuuza muganda ngona ddoonusirodda singa akakiiko ako kalangirira Katumba ebyobufuzi byalibadde biwedde nga mwami Museveni bwayogera nti biwedde singa tebekakalirangiridde kyakulanya naye kale nekalangirira nti kale Katumba yawangudde buki obwapulezidenti mwami Museveni oyo amagye ge yali yateeka e Mogadishu twalibadde yaberekanga kuganga eggwanga lirunnomu nze njagala gamba nti nedda ekituufu ndowooza ekiseera kituuse bamwami sirwadde bano bajja kukiraba era ngenda nakigamba nammwe abatulaba njagakubulya mwami taliiki gavumenti yonna bwebanga enaatera okugwa wabaawo ensonga musanvu ezibaawo nezirabikira ddala naye ng'ekyobulabe ekisooka gavumenti yonna bw'ebeegwa erya n'abaayo bwe twali mu lutalo lw'amafuta wano ng'abalala bagalwanira gano nge tuli mu kuyitirako bamukyala gundi Samia Suluhu bajje basayininye eddagala waliyo gulupu y'abaawakanyaga nti naye adde edda mwami Museveni ekwata gy'okutema amafuta si nnungi ndowooza kyekiseera omule kubanga amafuta tulabekuba oli oli mu kwato yagala kakozesa kwenyereza mu ntebe abaali bawakanya ekyo baali beemyalemu naye nga n'aba bawakanyira nabo baaki beenaalemu okumaliriza nga tiserina nebanda ow'emyalemu omuwala omuto nga takola ki nga taliiwo nga taliiwo naye nyinamu okutya nti ne mukadde wange onuserwadde atutta omulimu gw'abiriga naye ayinza obutabeerawo kubanga n'abirigaatutta omulimu gwani ogwabiriga kubanga n'abiriga teyakimanye nti gavumenti baabuwedde ebisajja byali mu kugendeko mu kumyaka nti ye talibaawo ng'atono gwabigira kakola ki waali
ekintu ky'obulyaza amaanyi n'obuliza amaanyi wonna wonna w'obeeranga tekyetaaga kuwagirwa newankubadde ng'ababukola ku bantu be wakyawa. Ekiri mu kugenda maaso mu ggwanga lya Uganda twetaaga essaala ey'amaanyi n'okusabirwa n'okwetegerategera ekijja. Mwami Museveni namulabye nga yenayina ako kaala emyaka tuti ng'ayagala kulowoozesa bantu nti akyali wa myaka asatu. Naye njagala kubuulira mwami Sserwadda ne mwami Museveni nti ekintu ky'otayinza kulimba ebira byosobola okubirimba ne toyinza kuwakanya budde na biseera bwe kiri. N'olw'ensonga eyo kikitegeeza bano bamwami Sserwadda basobola okwogera n'abalala abafaanana nti mu Uganda mulimu demokulaasi. Naye ekinyusa ekikulu ekya demokulaasi si kuba bukubi kalulu ne balangirira obukulembeze. Oteekwa okukkiriza n'omuntu omulala akuvuganya ne bwaba byayogeranga kwe tobikkiririza naye nga byayogera oteekwa okubikkiriza. Tewali ensonga lwaki onalebo kyagulanyi ne banna abala bamufaanagana ngaabuli yatutalezi baabadde balumba amaka gaabwe okubakuumira eyo ate ng'ebyo basindise bamwami Sserwadda tetwayisa abantu abagenyi 15 nga mwe mulina abo abamuvuganya. Omuntu omusibye emikono bwote ate omugga ate nga wamuyise omuntu gwewayise ku mukolo ng'ate omuteereddewo emmamba ntitogeza n'ova ewaka. Twagala kutegeeza abantu bonna abakyalinamu endowooza nti ono mwami Museveni ono alina ky'agenda okukola nga kyanjawulo okusinga kwekyo kyatakoze ku myaka asatu pakati yatandise olugendo lwe mabega bannaddenkeberera nasemba okukebera nga mwami Museveni mukulembeze owookusatu kuba kyasinza okulwa mu buyinza naye kati ayinza okubanga yasooka kubanga ababiri bagenzi gundi mugenzi Gabriel Mugabe mugenzi kati awamu ne Hosni Mubarak uye yavaako kuba kati ayinza okuba nga ayingidde ekisooka ayinza okuba wenakebera kubanga katatu yali afudde ayinza okubanga kati saawa zino ali mu kifo ekisooka obanga ali mu nnamba yakumeka nnamba yakubiri naye wonna obadde omukulembeze aluddeko omuganda ngaona anaava bulamu teriiyo demokulaasi. Tujka nkomewo gy'oli omukulu ali zikusooka amagi gayiriddwa kibooko ekaabi kafiyu kyokke ntulayira tetulabye kwadde okujaganya nti bannayina nebajaganyiza tekuwabadde kukwala biseeko balayiza balayiza muntu waabwe ne badde okuyisa ku bivvulu teri. Principle abantu bonna gye beegattiddeko wano eri nti security terina buzibu. Okay. Mpulidde nga mukulu Sserwadda akyogera omulangira Ssuuna naye akyogedde njagala okutegeeza nti ekigambo security mu lufuutifuuti it is a state of being free from danger or any threat. Kati bino ebigambo ebibiri bikulu danger and threat and threat bye bireetera embeera ebeerawo okuditamininga obungi bw'abakuumi b'eddembe abateekeddwa okubeerawo bwe buteekeddwa okuditamininga biki mu ebyo ebikozesebwa mu kukuuma eddembe ebiteekeddwa okuteekebwawo. Sirede eriwo yetwagala bantu bate batuuni oba mundu oba miigi oba mamba nabaani abalina okuba nti twagala LDU twagala poliisi twagala militare oba twagala UPDF maje oba twagala SFC oba komando embeera efaananako bweti. Foreign policy President Museveni gyagezaako okuekizibitinga wane waffe mu Uganda okulaga banne nti sinaba kubeera kumunafu yadde naaka n'akatono sinabeera ki kubeera kumunafu yadde naakamu. So tajja kulayira is a threat tajja kulayira is a threat kubanga ogambye kibadde kitambula tajja kulayira tajja kulayira tajja that is a threat. Okay. What is the danger kurutinga
routing abintu byabantu mu maduka. This is the danger. Kwambula bantu ngoye. Kwambula bantu ngoye. Mm. Ucha bipira. Ucha petrosis. Who has threatened Chagulanyi? Mm. Noob. Nini Chagulanyi amaze banga nanga yewa ngebya byewakana nti bo bali nani violent. Who has threatened Tajakulaida? Chagulanyi. Noob. Mm. Ha? Kubanga omukazi gwe baba omukazi omubbe bamubba ku Chagulanyi. Era omukazi omubbe bamubba ku Noob. Mm. Katasubira wadipi kugamba nti tajja kulayira. Tosubira wasipi kugamba nti musebe tajja kulayira. Ono alina obulumi gwe babbako omukazi yavaayo n'agamba nti tojja kulayira. So a later threat. Omukyala wange omuwootya. Omukyala omuwootya. Obukulembeze abannayuganda balonda nze. Robert Kyagulanyi. President w'abantu. President w'abantu. Kati gwe Museveni ogenda kulayira, olayira ki? Tojja kukola ki? Nene mwana suna kyogedde. Olisi president w'abantu. Kati tojja kulayira. Kakati buli wobeera nga tewaliwo tewajja kulayira. Then anaalayira. Ateekeddwa okukakasa gwe tojja kulayira nti njja kukola ki? Njja kulayira. Because you have posed a threat. Ate nga security, kuba gwe wakozeseza kigambo security ebadde y'amaanyi. Nasoose kuwa definition ne nkugamba security is a threat of being free from danger or threat. And how do you effect this? Ng'okoze ebyo byoteekeddwa okukola. Ebyo Museveni byeyakoze. Mwami Suna akugambye nti Bobi Wine, Besigye, Amuriat babasibidde waka. Babasibidde waka. Mukubasibidde waka because those are the people abagenda causing a threat to sabotage okusoyalinga. Kakati NUP yabadde ina okuba nti babadde kubanga basi bantu bali 35 baza okukulayiga for bail nga tugenda mukulayizibwa baganiddwa kotte yatudde era yemu ku nsonga ezo olunaku lw'okulayira lwalangirirwa nti it is a public holiday. Teriyo kotte ekola mu public holiday. So buli lw'ojja ku public holiday osabe bailo kitegeeza nti they came before okakasa threat. They came before the public holiday. Before the public holiday aho bagende no problem. Neti kotti yatudde nti mukulu gwe kitaliiwo. Kataliiwo mulamuzi tabadde threat nti bagende. Omulamuzi teyabaddewo ebyo bya mulamuzi ebyo tebiyingira eno. Ebyo tebiyingira eno. Mukulu gwe byajja katunyonyola. Gwe byanaabinyonyola. Nze nkata.